abatulaba abalaba embozo mukenkufu mbebaziza nnyo okulaba buli lwa Sande mwebale kugoberera mwebale kuyiga mwebale kwagala kumanya butamanya bulwadde bwa maanyi mwana w'omuddugavu ekintu kimusumbu wa butamanya era tamanyi nti tamanyi n'olwekyo zakubuzako siri mulala ze omukenkufu Julius Nyanzi okuva mu Prof Bio Research au ku Ikotoryo Mall sengekiba 15 mubiri egema kama kulu wetusinzira okubaweereza kugamba se kisenge nero okugondezaamu okutegeerawo tugamba ekisenge nenga street number eri Afrika street number mu mbozo y'olwokusatu bino byonna nabiwandiiseeko kanoonyi kakapapula ako okasome omanye enteekateeka eyo ya situka tutambule Great Trek era mulimu omukyala Saidati tamusuza ntero gaba kubyuma era wano twali n'omumyuka wa Katikkiro mwabiraba wano ku mbozi z'omukenkufu nali n'omumyuka wa Katikkiro Ali Haji Twaha Kawase mumyuka wa Katikkiro wa Buganda yaliwe yamukwasa ekyuma ntero bigaba ebyuma mbanga ndi musanyufu manyi nze bonsanyusa musoro ku ekyuma kya bukadde ataano towakana bintu bwe bityo bwe bitambula n'olwaleero nno njagala abagala okumanya enkunteekateeka musobola okujja ku lwakubiri n'olwomukaaga ku Prof Bio Research munyigire ku nteekateeka eyo n'olwaleero njagala mbasabukulule ekintu ekipya kino kya byafaayo nnyo kino kintu kya mu Bayibuli basista beeru bagamba tumiddeko nnyo mwebale kugobereranga mbozi z'omukenkufu mbalaba munjagala nnyo mugetera okujja ali ku Prof Bio Research ningenda okulanga n'abakabulini bazze mubasabire bambi n'olwekyo olwali ongera kwogera ku kirabo kye bawa Yesu Mesiya kye kirabo kye kino gwe abadde ali awo eyakajja ku TV gamba mutabani wo Maulano ne Barunabba bave ku remote yo bagiveeko bagiveeko tugenda kwogera ku chachi tukya byafaayo nnyo ke kabani kano ngenda kubabuulira enjawulo eriwa kabani kano kya bugagga nnyo kano ke kabani ke bayita frankincense. Frankincense gama nemuno frankincense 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 ke kabani ke bawa Yesu abasajja abagezigeza abasatu de bayita the three wise men ke kano akabani ke batwalira Yesu kintu kya bugagga nnyo akabani kano myaka katwaisewo enkumi bbiri mwe myaka tuli mu bbiri meka 19 2019 emyaka 2019 egiyiseewo bukyanga bawa Yesu akabani kano aka frankincense omukenkufu Nyanzi Julius Tasaaga akakomezaawo akabani kano aka frankincense abasinga mbadde mukawulira nga mwewuunya kabani ako kafaanana katya kyeki n'ekiraba abasajja abagezigezi abasatu bamuwa ebirabo bisatu bamuwa kano akabani ekyokubiri ne bamuwa golodi ekyokusatu ne bamuwa n'akabani akaka mira n'olwaleero omukenkufu Nyanzi Julius ng'abali abasajja abasatu abagezigezi bwe bakola naye mu mbeera y'ekigezigezi ekikenkufu akabaani kano akaddiza bannayuganda kati nno nolifa tetukomye bukomye awo kuba abali abasajja abagezigezi abasatu bo bakoma ku kumanya bambi kabaani keke bamutwalira aka frankincense naye ate ffe tumutwalidde akabaani aka kugamba nze mbaleetedde ka oyiro tugaseko omutundo ne tukola kye bayita frankincense oyiro kabaani kano aka frankincense bw'oba gwe oli mu kabulini eno si mbozi yo abakabulini tebaagala kusaba baagala kumanya byawandiikibwa naye gwe omusabi omukkiriza kugamba ntya naawe omusiraamu ke kano akabaani akakyasinza okukumibwa emeka bakayita alikaba alikaba lwaki nti kitunu kiri related ne kaba kaba erije mwetoloola ali kaba ka muwendo nnyo era kavaamu butto ono ono butto gwe bayita King of Oils oba God is True Scent kye kirabo kya Katonda era bw'oba osomye mu Bayibuli mu Matayo esula y'okubiri akanyiriri ka 11 akanyinika 11 kagamba nti Yesu ne bamutwalira ebirabo bisatu nga mwe mwali
akabanya ka frankincense gorodi ne mira era bwoba osomye Exodus okuva Exodus abatera okusoma ku kitabo ekitukuvu nange nkisomako bitu magazi n'okubikurirwa biri mu bitabo ebyo mu sura eyasatu olunyiriri lwasatu munya paka lwasatu mu munana mu Exodus oba mukuva lugamba Katonda yagamba Moses nti wanyokeze wesige akawoka frankincense ofuke mutukuvu atengo oli pure ofuke holy and pure kitegeza akagundi kano ka amani nyo akabani ka amani nyo era bosoma no kubikulirwa bakatugamba kufunga tabuse itwabitwe bitambula kufubwa to babera ebintu bitabo tubibukula tubibukude mu revelation oba mukubikuliwa omutwe gwo 18 akanyirike 13 kagamba nti frankincense akabani ako kan tukuza abantu era bakogera ko nyo gendo osomeyo era laba ne mu luimba lwa Solomon bakogera ko omutwe gwo gwe 12 gwe kubiri omutwe chapter 2 Norwecho kana kabani kabyafayo nnyo. Akabani kano kabyafayo nnyo. Nee, olwalero kenjogerako, omanyi buli bukabya bukabubiri. Waliwo kana aka Golden Brown ne kana akeru. Kati kana akeno ke ka Israeli, ke kava mu Israeli. Kale kanyinyi abasajja abagezigeza abasatu the three wise men ke batonera Yesu Mesia. Nga yazalibwa. Kano ke keru, kano ka Somalia. Era abantu aba Babiloni bagende Somalia. Nga bagenze kubye bimu ku byobugagga bye bagenda okubba emiti gya frankincense mingi nnyo akabani kana ke ne kano kali golden kano ke kasinga ebbeeyi kamanyi nnyo ke kasinga ebbeeyi n'olwekyo nganze omukenkufu kano kenkamuddemu kano kagira kadda ku bbali ake Somalia bakyayina ebizibu byabwe kanjogere ku kano kenyininyini aka golden kubanga buli muntu ayagala nnyo golodi nga bw'ogamba nti Uganda Gorodi, Uganda Zabu, Uganda Silver, katikano kalinga silver kakadde wabali. Katuogere ku Uganda Gorodi, nga frankincense wano. Katikano matukoze oyiro wa frankincense, oyiro akola bichi. Abasajja abali abagezigeza abasatu. Bakiraba nti Maria bwe yali amaze okuzaala. Maria nyina Katonda, Holy Mary, Mother of God. Yaino okuddaabirizibwa. Science agenzo chizula. Nti buto wa frankincense onu. Kana buto na avude mukabani. Aka frankincense. Oba gumita akalosa ka frankincense. Ayambo omukyala okuddaabiriza omubiri nga amaze okuzaala. Abakyala bwe bamala okuzaala. Bakutuka nnyo. Bakutuka bambi. Geno laba nabaana yenna muzayuzizza. Omwana. Nga bw'omanyi omwana okumuzaala omwana akusika era bambi tebatera kuddawo mangu mwalabye ono omukyala muka wono omulangira w'e Bungereza bambi yakazaala n'okugenza olaba ng'akutuse kati frankincense ono azaawo omukyala avudde mu kuzaala era wano oku baby shower ng'oggyeko ebintu ebyammwe eby'ekijinga bye mukola no abategesa baby shower n'omutwalira ebbakuli ya muwogo muwogo n'omutwalira akatasa ka muwogo tolina kisa mwantama mugaba nnyo pampa mukifo ky'okugabira pampa muno mutwalira akabaani ka frankincense nti bw'amala okuzaala nywayo amatonda atano mu mazzi agabuguma kamuyamba okumuddaabiriza n'addawo ky'ova olaba abasajja abagezigezi bali abasatu the three wise men ab'ebiseera ebyo abakenkufu b'ebiseera ebyo batwalayo kabani kano nga baagala Maria addewo kubanga yali amaze okuzaala yali bali baagala aterere era mu mbeera yemu oyiro ono owa frankincense avudde mu kabani oyiro owa frankincense ono ayamba omwana obwoko obutamuluma abasajja abagezigezi abo era bwe ndiba mbasanze tulinyumyamu basajja baali bakenkufu nnyo baliseera ebyo embozo kikenkufu baali bazitegeera kubanga baalaba Maria balina omuwa ekirabo ekimuyamba nga ye frankincense
amunywe addewo kubanga bo bamutwalira ne butono era omwana ono azaalibwa naye balina okumuyamba obuuka buleme muluma kyovulaba Yesu Mesiya teyakaba nga buno obwana bwammwe akana kakaba ku muzigo ne namba kumi nadduka mu nju kakaba kuva ku macya paka kiro kusomala mu buyita bwosi kati omwyagalo zizo bwosi ofuna kabaani kano n'okasiga wansi w'ebigere kasiga wansi w'ebigere ne mukifuba omwana obwosi tebujja muluma ate nga naawe omukyala azadde kateeke mu mazzi kajja kuyamba okuddawo oleme kukutuka kibuto kireme kuyiikayiika ng'omaze okuzaala bakyala bayiikayiikanye ekibuto omukyala yalina ka figure 8 aga n'omusanga ng'afuuse 9 figure 9 nga nange bwe nesiga kawooke baatonera Yesu tovaawo tukomawo.